akubaba no banachemalia nebo bubera di ekoti ensi yo nekola chi ejja omukono gwayo omwavu kujja mutukako we wawo sebo ahona bo kyagulanye betwogedde ku mukuru chief justice kantuke ku tribalism nga banenyeza nyo national unity platform tribalism nti mukozesa nyama wanga katulanduke ko tugendeko ne bulaya eyo ya mu America omugenzi speaker we yabererayo kwe kwaba chief justice okuleta ebintu ebyo simanyi control yo inaku bali mu diaspora bye bakola ne bye boogera bagamba nti abali yundi noop erabika yafuka ya baganda era nabo bagamba mu baganda be bali eyo be bakola ebyo waliwo n'abakulu be nalinde seko wano okuva mu ruling party ne bagamba nti problem ya noop ndi yesigami nyo kugwanga atete bajja kuba bali bokka kuba ne twali twakava mu kulonda nzijukira Captain Mike Mukuleyo byagamba nti mu Buganda balonze besiko kyabade tribalism kwesigama ku mawanga waliwo ne minister mbayo naye nakyogera naye nga ne his excellency yenyini naye yakyogerako simanyi kiki babesinga ko osusula nnyo mawanga ekyenkani dawo well cheunyisa ngawe nakugambye nti mwai Museveni tasobola kutula nange wana atula no mubu nebu nitasobola nakutula na Edi Mutwe nebakubaganya ebirowozo ku nsonga yegwanga kumange nsonga omukuru ngo munafuyizanya munange nyina omugabo gwe gumu kugwanga nga Edi Mutwe nga Bobi yanga nga Museveni ngo muntu yena ina fena tuli bana Uganda tubwetu wetukiriza era mu na Uganda inabo abatadde we nsonga tuwa ichino chichama nange nyina okugamba achino chama nitula ba amateka gagamba chi yo buntu ulambo gamba chi na ye kati boba liba nafe kubanga tebaina argument yonna buli kimba kola chichamu cha kijambula kakati baino tusake bintu bibiri tribalism obo busoze mawanga oba violence okoze seriani atenga bina bina tutu ina chetuli Museveni ne bakozesa ayagala nsindike ku kisenge ntuuke okwetonda nti munange nsonyiwa olw'okubeera Omuganda. Ekyo sigenda kwetondera muntu yenna kadumukazi okubeera Omuganda. Nazaalibwa ndi Muganda, saasalawo, nakwatibwa bukwatibwa mukisa. Nazaalibwa ng'oli Muganda. Era si nkyenyumirizaamu nnyo. Lulimi luno olw'enjogera, oluntunze ensi yonna. Naye ate tekinfula wanjawulo ku mulala. Ne bannayuganda balala balungi era basaanidde nga nze. Mwana watu nno, Museveni yandibadde muswavu. Kuba kasaako ke konna konna. N'abantu ab'amaanyi mu gavumenti ye. Bonna bonna bagwangali. Ekyo buli omu akimanyi. Naawe okimanyi lwa butakyatuukiriza nga nze. Naye ntunuulira nze Kyagulanyi. Omukyala nkuuma mukwano gwange asinga. Wentungamu. Mukyala Munyankole. Jajjaawe ye yakuza Janet Museveni. Sure. Onfuna bulungi. Nze gwayita omusosoze mawanga. Tunula bannaffe mukwano gwange nfanfe gwe tuba naye ku lusegere musajja munubbi mukwano gwange omulala atabole music wange musajja mucholi Danny Magic kawansi secretary general atenga naye mukwano gwange ye Rubongoya we wabwe kwegamba taina argument no mulundi nogumu naye nga bwe nkugambye nti banachemalia ate mwana watu omuntu nagambye nti nanyini kaze yakogerera kuba yakasiba kubalala nakugambye nti enkola ya Museveni ya busosoze iyo kuva mu nsiko ne musiko wali okusosola njagala ugendo some ekitabo kya Dr. Kiza Besigye kyebayita Uganda's Unfinished Revolution ujja kusanga nti walingayo bamagala babiri waliyo magala wa ero ne magala yes nga magala wa ero ya atali ankoko era bamuteeka bamukaza kerinya magala atali ankoko nebirali fanana bwe bityo naye sijja kudanyo ku tribalism kuba ye Museveni yenkola ye ekyo nno akikozesezza okugezaako okwawula abantu bonna bonna era njagala nnyo okusinziira wano okwebaza ab'ebitiibwa nga ambasada olaro tunu n'abalala bonna bonna n'obwakabakala bwakyoli okulaba nti Museveni kyabadde agezaako kukola okusawo oluwonko wakati w'amawanga wakati w'abaganda n'abakyoli n'abalala bonna bonna ekyo kimulemye Museveni akola nkola y'obote Obote ayagala nnyo kwa isolating Buganda. Ayagala atufule balabe babuli muntu. Ayagala abaganda babere balabe babanyankole, babere babalabe babacholi, babere balabe babasoga, babere balabe bamawanga amalala gonna. Ekitagenda kusoboka. Museveni ali very late. Yobongo bwe buli mu myaka gy'enkaaga gya nsanvu. Naye kakati fe
tuli mu kyasa kipya kyabiri mu kimu. Twegatta dda, twayagalana dda, twesanga tuli wamu, ekitugatta yennaku. Kyogeza kuga nti ali myaka gy'enkaaga okusosola okukozesa ekyekyo tribalism we kyali kikolera. It cannot apply today. It cannot apply today. Kati Museveni aloza isobola kunja bukanya ne babi kubanga tuli ba mawanga ganjawulo. No asobola aloza sobola kunja bukanya ne Nubia ne kubamu Nubi. Aloza sobola kunja bukanya ne Dani Magic kubamu Choli. Waiswa mufumbiro kubamu Soga. Nabala Lubongoya kubanga Munyankole. Nabala abafanana bwe batyo. Tekisoboka munnange. Bazedriga. Bazedriga. Twesanze tuli wamu. Tesobola omu ku mikwano gyange aba ya kebera n'emmere gye ngenda okulya bamuyita agaba. Lwaki erinyo liwaayo abakebera ebyokulya? Kubanga kimanyikiddwa. Nfuna bulungi. Lwaki ekyo tokyesiga? Ndowooza era ogenda mukyusa k'omwogedde. Ketuvuddeawo. Ebyaffe biba bya mu lwatu. Nva ku nsonga eya tribalism nga nsonga n'essiira ku kufa kwa Muganda fe Jacob Olanya. Baateekawo ensonga ya tribalism nga baagala kubuzaabuza enfa ya Jacob Olanya. Kitawe ya Jacob Olanya yagamba Jacob Olanya abamuwa butwa. Exactly we mbadde nzira kuba Uganda nti nga tuvudde ku ekyo. Anyway, kasoyogedde kwa kuwemmere. Kizingire wamu kitwalire wamu. Kitwalire wamu nja kituukako ekyo butwa. So njagala kutegeeza nti bannayuganda ababeera mawanga ag'ebweru. Kibaluma nnyo kuba bangi badduka buddusi mu nsi yaabwe. N'ekibaluma nnyo nti abantu baabwe abali Uganda tebalina bujjanjabi bwe beetaaga. Naye ng'abakungu mu gavumenti. Babatwala Bulaaya. Kati okutwala Speaker of Parliament Jacob Olanya omugenzi kyatwala bilioni emu n'ekitundu. Ze milioni 15. Okumutwala obutwazi, minisita y'ebyobulamu yatugamba tebaamukwatanako. Okumuzza tetumanyi. Zaayukawo. N'omukuziike zasaanyizibwa zaali nnyingi. Kyengezaako okulaga nti abeekalakaasa abali e Bulaaya bonna si Baganda. Bano bagala kifuula musango kubanga akulembera NUP Muganda. Mfuna bulungi. So ba NUP bagala kifuula ya Baganda. Bagala kifuula kikolobera okuba Omuganda. Bagala tutandika okutya. Abannaffe bangi batandise n'okutya okwogera nti ndi Muganda. My friend sina gwe ngenda kwetondera. Yenze Kyagulanyi Ssentamu, Ssebaagulanyi Mitembo. Ndi muzukulu wa Kayira Emuguru ne Dirambogo. Nkyenyumiriza mu sina muntu gwe ngenda kwetondera kubanga ndi Muganda. Era nawe munnanga ali eyo mu ggwanga lyo lyenyumirizeemu osaanidde nga bw'oli. Tokkiriza muntu yenna yenna kwawula na banno ku mawanga ate tokkiriza muntu yenna yenna kunafuya otuuke okutuuka. Awenzirayo kali kontrol kijoba ina kaabo kuba buli ekikolebwa ogenda okulira n'abali mu gavumenti oba ne other opposition abatali kangamba abatali friendly nnyo nawe. Nga bakuotinga gwenti, you've not prevailed over your supporters outside there. Munange, echo eraba chikola kugeza ako kwe justifyinga. Tuliba na Uganda, banji nyo, bemanyi nebesimanyi, zena kumabu kumi mumuli, nemba gamba banange mweberelemu, buli omuna imuka neyeberelamu. Eye Bulaaya, tuina abamu kubakulembeze, benenyo mirizamu nyo, aba wiba amugeza, abasajja abagezi, tuina Muganda afe Milton Alimadi. Tuna Muganda wafe mwaka lutukumoi. Oba akulembera kati. Abubombio yogede kubachioli. Akulembera bana Uganda wafe. Bana Uganda ba NUP emonsiyo na kati. Achaliko. Na inga nchuka chuke genda kujambanga tono. Mamu ita Haman ainebiona. Si Muganda. Simanyo obonte gira chengamba. Kulaba. Tine chintu cha tribalism. Bachi koze sakuna fuya. Njaga ano kuku vila tojo. Omwaka gunu na kajaku BBS wanemiru nimeka. Eno BBS yaffe. Bobo ntambio ya inzo kujukiro bolonji. Kakati tuina si radio yaffe. CBS. Ya saba saja kabaka. Ndi Muganda ze Kyagulanyi. Esebo. Wakampuri ya kemirundi emeka. Nja kubuza medinsere. Kuchitegera. Kati bannaffe bangi abamu. Nze nyino okulowooza nti batya n'okunkyaza. Bwe tunamukyaza maama bana agamba ate mukyazizza Omuganda. Kwegamba abalala bajja abatali.